ensonga ya asi okubeera mu ggwanga Uganda n'engeri gye yamanyikibwamu naye ssaawa zotaba nti yatusuddeko obuzibu bubadde ku ki ekimuviiddeko kuba nti aluzimu obulamu bwatyo asi ekyenda kyesi abasaba batugambye ekyenda kyesibye nekyabika namuopaletinga n'akomawo engulu yatwa postings nga yaze engulu bulungi kyo mukisa mubi n'atufaako leero kumakya ssaawa nga 10 afudde ssaawa nga 10 ez'okumakya ez'okumakya tabaddemu mulwadde tabadde naki yalwala kyenda nekyesiba nebagenda kubatumira tebajja tutumira mubaveeko yalwala ekyenda nekyesiba okumubusa emulago wano Dr. Rugami nti ekyenda kyesiba tenekyabika so omuteekamu olupiira nga lununawo ebikyafu eyabirabyeko amutwala mu theeta amutadde mu theeta namulongoosa yatufudde musaba kkumi kiki kyobadde osinga okumanya ku mukyalo ono ng'ogyeko ebyokuba nti abadde mumanyikivu nnyo naddala ku TikTok yes abadde n'empisa ate nga muntu w'abantu nga weerokaminga buli omu ekyo kyensobola okumwogerako wamusanga otya okujja okumumanya nemufuuka bamikwano n'okuba nti omutuusako wa ebyaddala asia nange namulanga ku TikTok nga waliwo yalinga mpostinga naye nga soti kavideo ke ndoza nga bwebiri nga yamupostingako kati nze leke neŋŋamba nateeka okuba mukwano gwange nemunoonya kyantwalira kabanga nga munoonya kyamukisa mulungi nembuuzako ku muntu ng'amumanyi asi obulamu bwe sina kyamanyo kyengenda okubwogera ku just abadde muntu w'abantu nga musanyufu nga wampisa ali muntu amuwa ekitiibwa ebyaddala atubumunaye mugonvu mu naye yali mugonvu mu emabegaawo infact twatya nonyo nga tumanyi nti Charles ate yayinza okugenda naye munaye kyamukisa mulungi n'atereera era ayinza okuziika singa bitambula bulungi ali walako so mba nina okuvuga nemunona ate nemuza naye ebyaddala amaanyi agavuga muze emmotoka mpulira nga sigalina mpulira nga aloota sinaba kukikkiriza naye nga ate kyekituufu wetuva wano ye bamutwala ku funo ya furious tugende eka mwokya abantu bamulabeko wetugenda okuva tugende eka liisizo yetugenda okusula enkyazi ekibe saamunaanaya agenda lyeno ejasi kumulabako kamakya agenza okumala ndoza nga twawaazi kumulabako then tulekera olweka liisizo tagenda kulwayo nyo bagenda jasi mukolako okumwambaza kumutereeza then mamuleete eka mwokya Yeah.